akaimba kano oli kitangala wava kuchoka kolanga akaimba kakutensi we are the light tuli kitangala chansi tosobola kukuma taala n'ogibikako ogikuma abantu bonna basobola okulaba tuli kitangala kyansi tumulisiza ensi zonna ensi zisobole okutegeera nti Kristo ali muffe Kristo mulungi bwe bulamu yekkubo n'amazima tubeeranga signboard eranga Kristo okutegeera tubanga tulanga Kristo kati ebikolwa byaffe biranga Kristo kati bwe natunuulira okusinziira ku Bayibuli n'okusinziira ku Kristo culture ya Kristo n'embizingazinga n'embikuleetera n'embikulaga nali sirina gwe nsalira musango naye nali ngezaako okubeera nga enlightenga n'okujjukiza abantu nti tuli kitangala kyansi that is it. Kati nono omuntu ayogera bwatyo Bayibuli alabika tagisoma enfaanana yange ebulira enjiri embulira enjiri ate first of all nga tonaba kusooka kulaba kiri wano Kristo alaba omutima okiraba alaba omutima nti mbulira enjiri gye mbulira omuntu afaanana nga nze bw'abeerayo agamba nanga afaanana ng'omuntu oli nsobola okubeera so nfunye obujulizi bungi nnyo ng'abaabadde abarasita bazze ne bajja ne balokoka ababadde abayaga nze nange Yesu yansaasira busaasizi nanzijayo eri mu njaga nange n'enzija so omuntu andaba nga ndi mulokole nga nfaanana nga bwe nti abadde aliyo ng'agezaako anywera so nze ndowooza nti Kristo
tachina mbuzibu. Amina. Yeah, that is it. Enyimba zo azagala azifuna atya? Nze nono ogeza otaipinga ku Google. Noteka mu David Hole Kisaki. Amina. Ekusula ku Facebook, ekusula ku YouTube, ekusula ku music stores ezenja olo. Nsobola okunfuna. Amina. Yeah, that is it. Omuntu asobola okufuna ennyimba zange. Mukama chemanya abajja mukola bulu.